genuine in your love. Baby Munange, you're the reason why I'm singing this song. Yeah, omukwana gwa kusude mukanzuzu bino birabika biri mu nejjuju kyokka yagamba tamanyi bya juju ono tamanyi tamanyi byaddeko tamanyi tamanyi amanyi bya mukwano mambi kale kwagala nnyo kubi mwana kwagala nnyoyo omufudde mulalu omulese mukasala kubo Engalo za Mary Butler. Kala Daddy mpulira spelling anukute emukwemu Daddy P etegeeza nti omwana oyo w'obuwala gw'olaba ali polite. Daddy H etegeeza nti she's very honest. Daddy E nkubuulira ekyamazima leeta ennukute eya O etegeeza nti ali oligino gy'oba olaba nga kyali ku kala ye. Daddy E omwana w'obuwala oyo she's unusual. Yetafaayo mu mbeera yonna ajja kubeera weera ajja kulwana. Daddy D ekyamazima B that girl is very beautiful. C and E kale tukuyozayoza Phoebe tukuyozayoza bale kubanga ate omukolo gwo gwatuukidde bannaye lwakuba ensi eno naye ekwewuunyisa oli akola omukolo ate n'olaba abakazi banne nga bazzeeko batandise okukomentinga tebakuwasangako naawe onoonya musajja akuwasa ate munna afunye gwe wandibadde otaapingako omukisa kati ate omuvuma ogamba yo kamuleke osanga naye kyekimubusizza omusajja olutambula mu ba celebrities What's up na comeback